gabaki abantu biseera byali agenda USA kufuna obujjanjabi nange nali ngenda USA nga nabigenda okwasaganya yansigamu ensigo nangamba nti Chameleone amaanyi gali mu bantu abasajja alina ekigabo kyeyagaa nti abafaana batutya era ffeffenyi abantu bwe bakuza yessaawa twegatte wamu tulwane tununule ki eggwanga lyaffe bwe nagenda olugendo lwange olwonna nabirowoozaamu nebifumiitiriza nebikubaganyamu teneetegeeza ngenda okuzuula nga nange saawukana nnyo ku mmwe saawukana nnyo ku bantu abanyigirizibwa ate siri kusaidia muntu banyigiriza ggwanga so nenzikiriza okutambulira wamu nga tutambulire n'amaanyi g'abaki g'abantu bwe nagenda nsembera mu maaso awo ndoza tujjukira bulungi yagamba nti Chameleone tusooke tumukole ki tumwekenenye ebikolwa bye bannange ebbanga liweze kugenda kwera na mwaka gona ekitundu so abadde bandaba mulaba nti siirinaamu yadde yegeyege era mbasuubiza bakwano bange olaba tuzze twewandise mu kiseera kya people power tutambulire wamu nga tugenda okununa tetugenda kununa oggwanga lyokka balugenda kununa n'ekibuga kyaffe nakyo kifaananako gebugebera byalikoze ki baali bifaananye era ekizisuse empapula zino nkakasa nti no ndi omu n'ekisinde kya people power era sikirekulira paka ng'eggwanga lyaffe tulikoze ki tulinunudde mwabadde baneekebejjanduza mulaba nti amaanyi nyongera kukola asukaali tujja kwongeramu tetunnaba nate so nzikiriza nnyo nti no amaanyi tulina maanyi nze Chameleone sirwanangako olutalo ne siruggusa ekyo fanagana nnyo ne muganda wange President Bobi Wine tetulwanangako olutalo tukolaki tutaluggusa mbasuubiza bakwano bange nti awamu naffe ffenna aba people power tugenda kutambulira wamu paka betununula eggwanga lyaffe tulijja emikono gyamu Museveni abateesobola tukolemera mu kukolera gye twagala mbasaba tutambulire wamu munyongera amaanyi tweyongera amaanyi tuga nti amaanyi gabaki so amaanyi ffe twesigemu amaanyi tweyongeremu amaanyi bana bamaama tetukkiriza tetuzikiza twongere bwongezi tulumbe paka ki paka lasiti bakwano bange sigenda kwogera bingi bya nnyo mpozi ngenda kusembera ate kinaalisoosezza